tough London. My fellow Dogo Nation is Bana Dogo Nation Ibanange. You don't see what is happening in Kenya. Musi ni se. Ani abaloka. You are just sleeping. Muri mutulo. Munjogeza no luzu. Bauli. Ulira. Mwogera nyo. Ne ate bikola muina bitono. Mazima. Bemuna kiriza buli kimu. Chebaleta ne muchikiriza. Mugenda kufuke mombo ze. Mugenda kubunda bunda munsi ya. Ate buli omaja chiro zaako. Muli banji. Namwe musobola okukikola egwanga la Dogo Nation niliye yagala. Yogera gosumagira. No.